Kakati omwami ono Kalyesuubula Ronald yene embeera gy'alimu kati oluvannyuma lw'okulya ssente za mukyala we Kadaama ziyamusindikira ng'ali ku kyeyo n'atakoma okwo n'aziwasaamu n'omukazi omulala. Amaka Kadaama ge yazimba ng'ali ku kyeyo galimu ono omukazi gw'omulaba amutudde emabbali. Kyokka omukazi ayagala kusekerera na bbaawe. Bbaawe ali mu bulumi, bamumezesezza obusolo mu feesi, kyokka omugole alaga ayagala kusekerera bbaawe. Omusajja ali mu kusaba buyambi, ali mu kwegayirira bamusonyiwe bamuyambe. Ekintu kye kimumeze mu feesi obusajja bw'omusajja bumuveeko, naye mukazi we ayagala kuseka. Abamuloga okuli mukyala we maama w'abaana be Kadaama bali eri bawera. Bagamba ebyo by'okaaba mpewo. Kye twagala kimu ssente. Ssente ze twagala za myaka egi 3 ze yamusindikira ng'ali ku kyeyo. Bw'anaamala okuzisasula bagenda kumusonyiwa era obusolo bwe bamutadde ku feesi bugenda kuvaako. Musajja wattu ali wano ali mu kulaaja n'ali mu kukaaba. Banange kino kibe ekyokuyiga eri mwenna abazanyira ku muntu yoza Bakadaama. Bakadaama bali eri bali mu kunaaza mirambo Saudi Arabia. Ezo ssente ze babasindikira bazitobera. Ebintu bye bayitamu tebasobola na kubibannyonnyola kuba temusobola kubitegeera nga godda ku ssente z'olya. Mulimbamu basajja mmwe. Muwe entuuyo z'abakazi bammwe ekitiibwa. Muwe entuuyo z'Abakadaama ekitiibwa. Olaba Kadaama n'omulaba ng'ali mu kukaaba nga bagamba anaaza mirambo. Ne bagamba musimanyi akola biki. N'akuzindikira akasente ke ng'omwezi guweddeko ozimbe ennyumba mukuza abaana n'oziddako n'oziwasamu omukazi omulala. Muntu ki ssebo agenda okusanyuka ng'omukozi ekyo? Kale ne woba weetonda abatasobola kukusonyiwa nga tomuwadde ssente ze kye kyatuuse kw'ono omusajja. Kadaama agamba ekintu kyagala kimu ssente. Ayagala ssente, tayagala birala byonna mbu nsonyiwa tamala. Ayagala ssente. Amaka gamulekedde, buli kimu akimulekedde, wabula abale ssente ze za myaka egi 3 azimuwe. Bwe tubala abalamu, Kadaama ono babanga afuna akakadde kamu buli mwezi, omwaka ziba miliyoni 12, emyaka 3 ziba miliyoni 36. Omusajja ono azirina anaaziwaayo, mulowooza tatuuse kusirana na kasolo mu feesi. Kasooke mu batuuseko mumwewulireko embeera gy'alimu kati, wabula nga n'abamuloga bali eri bawera nkolokooto. Tonnaba vidiyo gimpereka like etambule tukwe ku buli muntu vidiyo yiyo. Ngenda mujja akasolo mu mpale nga muteeke mu feesi wano bwe kaba katambulira kubanga keekamwawagisa ogenda ng'akatambuza alye ne ssente zaani, alye ssente za munne awaseemu abakazi abalala. Kati n'oli akayina alabe nga kali mu feesi ku lwakaagala akalabireko awo. Sigenda muvunza feesi nga we nakola matinikeezi. Ako kennyini nkajje wano nkateeke wano katambulire wano. Tekasobola kumalawo wiiki oba wiiki 2 nga tanafuna kiddako kugamba nti kanoonye ssente z'omukazi. Yeye nnyini ekigenda omutuukako naye agenda kukiraba, agenda kitegeera nga tannakikola kikuba alabika kwali ku live oba abantu be kwebali oba tagenda kubulwa kimugamba nti nayisonga kyagenda okukukola mpazi atunde mangu ekibanja kya nnyina ajja asasula eno ssente nga sinnakola kyenkola ki nga sinnakola kyenkola. Senga mu bulungi abantu bategeere bulungi ensonga eyo mu bugalo bwa senga ng'oli ne muwala wo bulungi nga ogambye oli okuwoninga Kalyesu. Ngamba Kalyesuubula kuba nga bwe yalabye ka vidiyo ka mukyala we ku TikTok nga mukyala we akaaba agamba ze ssente, naye n'akola ka vidiyo nange nakalabye ng'agamba ekikazi kisiru kikaaba obuziga bw'ekirogo kiri kuli kigamba njagala okitegedde kwegamba yajjevunye munne n'amuteeka ku ttaka n'alinnyako n'ateekako n'ebisooto. Ngambye bwe nti nalaba mwami Kalyesuubula yalaba ka vidiyo ka mukyala we ng'akaaba naye nga amaze ebbanga amulonya tamukola ki, naye ka vidiyo yakalabye mangu, naye kye yakoze ekyobusiru
naye n'akwata vidiyo mu kifo ky'okubira omukazi amugambe munange jangu tuteese ebintu bijje mu kamera naye kyakoze ng'akola vidiyo ng'atandika kumujejembya oli kulyoka njagala mpa abaana bange nkusabye abaana bange onyiiza nonsense obuvubuka bwekaza kakati mukulu Kalyesubula nga bwe walabye ka vidiyo ka Farida ng'akaaba kansubire nti nakano ogenda kalaba nga nkugamba nti Farida mwatula ne muteesa n'atunda ku kibanja kya nnyina n'afuna ssente zigenda okukola wa ebweru naawe genda otunde ku kibanja kya maama wo ofune ssente osasule Farida nga sinnakola kye mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo mwenna abalaba vidiyo eno amannya agange mpitibwa Kalyesubula Ronald ku TikTok osobola okumpita Tobi31 ono gwe ntadde wano mu kafaananyi ono ye mukyala wange gwe nazaalamu abaana agenda agamba abantu atadde vidiyo ku TikTok nga bwe nalya ssente ze yagenda ebweru nampeerezanga ssente ze addidde abaana bange abatadde mu kamera abatadde mu bizibu awoza nti namulekera ekizibu okujjako mukazi gwe obutategeera wakwata abaana abo n'obandekera mbalabirire kati ovaayo ogenda ogamba abantu tinze nalya ssente zo ssente ze waziweerezanga zirabirira abaana bo naye ogenda ogamba abantu nti nalya ssente zo ontadde mu kamera ku TikTok wonna buli wenkebera ndaba Tobi31 yalya ssente zange oyomboka abakaabo buzigo obw'ekirogo okujjako nga totegeeranga amagezi go matono ssente zonna ziriirawa odidde abaana bange obatadde mu bizibu owoza nakulekera ekizibu nakulekera kizibu ki odidde abaana bange nabakusaba wabalemera n'emkwegayirira ompa abaana n'obalemera lwaki tobakwata n'obampa nze wantukidde okukola vidiyo eno wadde ng'ogamba nti gwe wagambye olina watukidde n'ogamba nti watukidde oteeka amaaso go mu kamera kikususseeko nze nalya ssente zo osaba buyambi my friend beera ng'omuntu alina amagezi beeramu amagezi kola eby'ekintu ekikulu nkusabye abaana bange wabalemera oyagala nkukolera eki kwata abaana bange obanziriza obampe kugambyeko nti abaana banemerera olyoka ogamba abantu tinze nalya ssente zo wena n'osinikira okwamannyo ku TikTok buli omu alaba ebizibu byo gwe kwata kola ekintu kimu kwata abaana bange bampe nze sinakugambako nti abaana bannemerera naye bwenna olinga omuntu atategeera atalinamu yadde amagezi gwe kwata bukwasi baana bange obampe ate saagala mwana bintu bimmalako mirembe kitegeera okusinga lw'omalira ebizibu byo biteeka abantu ku TikTok obateekera okwo nti wuuno yalya ssente zange nagenda ebweru n'enkola ssente zonna ziryawo okitegeera te mwana onyiizizza nnyo va mu kamera ebyo byolimu tebikola oli mu kamera bw'ogamba abantu wuuno Tobi31 yalya ssente zange nze nkugamba kino era nkiddamu nze bampita Kalyesubula Ronald ku TikTok nkozesa Tobi31 siryanga ku ssente zo va mu byekisiru va ne ku TikTok ofune byokola weewummuzeeko gwe kwata bukwasi baana bange bampe ekiggwe okusinga lwadda mu kamera oyogera ebyo bamikwano mwenna abandaba amanya n'eddoboozi mpitibwa Kalyesubula Ronald ku TikTok gwe muyita Tobi31 kimanye n'emboozi gye ngenda okunyumya bangi muzze mugifollowinga ku TikTok naye ekintuuseeko nyinza okukeera ku makya bamikwano nga bwenti bwenfaanana simanyi natya bwe nnyinza kinnyonnyola kimanyi mwenna abazze balaba emboozi eno muzze mugiraba bugenza okukeera ku makya nga ndi ne mukyala wange ono kyamazima mpulira ntidde ndi mu bweraliikirivu era nga bwe mundaba kituufu naye Mama Junior bw'oba gwe wakinkoze kino kyamazima tewandikoze bwoti Mama Junior ndi munaku etagambika kuba mbadde sisuubira kubanga Mama Junior osobola okunkola ekintu nga kino ate nga sisuubira nti waliwo omulala yakinkoze wabula ggwe mwena abalaba vidiyo eno abagenda ogiraba
Kyamazima ndi munnaku etagambika, ndi mu bweraliikirivu. Simanyi ddi lwe kigenda kukoma. Obulamu bwange oba bugenda kubeera bwe buti. Naye okuggyako nga bantu mmwe temuyiga, okuggyako nga temutegeera, kiki ekikulisa ssente za Kadaama? Kiki ekikulisa ssente za mukazi wo Kadaama nga yagenda ku kyeyokkolerera ggwe? Ali mu kyeyabonaabona, bakadaama mbu banaaza mirambo. Nalabye akatami nga bagamba Kadaama anaaza omulambo. N'entya ebintu bye bayitamu mu biyumba, n'akusindikira akasente ke nga yakulekera abaana, n'akugamba mwami kaŋŋende nkole, tugule akapoloti, tuzimbe akayumba, tukuze abaana, mmwe n'okkiriza, kyokka n'akusindikira akasente ke n'okalya. Kale n'otandika okukawasaamu abakazi abalala. Omwami ono nno ayogezaamu n'ejjoogo, kubanga mu bigambo by'agamba nti ssente nga bwe wazinsindikira nazikolamu bye waŋŋamba era abaana bo be baazirya. Baana baalyanga mmeka? Ssente za mama we bye zaasindika kyogamba wazikwatanga n'ozibawa? Abakazi bali ku byeyo nga ne school fees w'abaana be bamusasula, naye ng'abaana abo baasigalwa na kitaabwe, naye ng'omukazi ali ku kyeyo nga ne school fees yamusasula. Abakazi bali ku byeyo bakadaama nga ne renti wa bbaawe yamusasula. Omukazi n'akusasulira renti, n'asasula school fees z'omwana, n'abaguliranga n'ekyokulya waka, naye ng'oli Kampala okola. N'otasiima, n'omuddako ate n'omuteekako omukazi omulala. Basajja mmwe ebimu bibagwana. Naffe basajja bannammwe waliwo etutuuka ekiseera okubawolereza ne kutulema mu butuufu, ng'ebintu bisusse, nga kisusse. Omukazi yakomyewo nga bbaawe yawasa. Omukazi gw'olaba oyo gw'atudde naye mukazi gw'alina kati Kadaama anaafuna atya okukusonyiwa ng'alabawo n'omukazi omulala mu nnyumba gye yatobera gye yazimba? Wuuyo osaba kukusonyiwa naye nga ne mu vidiyo z'okola mulimu mukazi mulala. Kati omuntu mu butuufu anajjawo okukusonyiwa ng'alaba olaajana bakutaase bakuyambe? Bannange, mulimba bantu mmwe, mulimba mufune ku nsonyi. Bagenda kubaloga. Ensi kati bwetuuse yakyuse. Poliisi tekyakola. Poliisi tekola kati. Abantu bawaabidde abantu ku poliisi tezikyakola kati baddukira mu malogo. Kubanga g'amalogo tegaluwa, gakolerawo. Bakusindikidde akasolo kajja kwetimba. Olwo gwe twalaba gwe baaloga ebipaapi bwe biti. Baamuloga ebipaapi era kulya ssente za Kadaama. Baganda bange mulekerawo okuzanyira mu ssente y'Abakadaama. Bakadaama kati emitima janjaba. Emitima kati janjaba gyakaluba kati. Emitima kati gyakaluba. Agenda kuteeka ebintu bye mukoze mwenna, ebirungi by'omukoledde, abaana b'omuzaddemu, pride y'okubeera nga gwe bbaawe gwe taata w'abaana agiteeka ebbali, akukola ekintu. Kati omwami ono abulako kumumeza nsigo wano. Amumeze ensigo, obusajja bube nga butuukiridde. Oli mu kwegayirira. Ssente za Kadaama ogenda kuziggyawa bannange? Miliyoni 3. Oliko kizibu musajja munnange. Naye gukusinga. Sigenda kuwolereza, tosobola kudda ku mukazi wo ng'ali ku kyeyo n'owasa mukazi mulala. Nedda. Mu nsonyiwe basajja bannange obutabeera ku sayidi ya musajja munnange. Tosobola ku bintu Bakadaama bye bayitamu. Tosobola kudda ku ssente ze n'oziwasaamu mukazi. Omukazi n'atuva ku kyeyo n'akomawo n'atuukira ku 0. Eyandibadde atuukira mu maka ge, kyokka n'atuukira mu mikwano gye. Nga n'ab'eŋŋanda ze yalemwa okubasindikira ssente zo ne yeesiga ggwe bbaawe, nga tasobola na kutuukira mu famire ye. Bamugamba ssente kasa wali oziwa bbaawo. Mulimba nnyo. Ebintu ebimu bibagwana era mu kifeesinga. Ssebo toba nakasolo ko mu feesi.
mpozi ng'omaze kuuza sente za nange ndi ku side ya Kadaama lwaki mulya sente ze mulya sente zaabwe lwaki mulya sente zaabwe kabibakole gw'obadde eno onyumirwa weegatta Kadaama ali eri teyeegatta myaka 3 gw'onyumirwa odde ku sente z'olye kyekugwana CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwe banyo okuba nti ate mugobera beekumira ku mukutu mbaagala nnyo mwena abagyekuumirako Omukama Katonda abankuumire abankolera obulungi obutagambika mubere bulungi ate n'abakusubscribinga yangu okusubscribinga nabagamba eno y'ensibuko y'amawulire woogasanga oka gw'otagenda kusanga wantu wala wonna mubere bulungi mweraba